Gift Ssebuguzi yayingira ebyafaayo nga munnauganda yeka eyasobola okuwangula omudaali gwa zaabu mu mpaka za ddigi ez'amawanga ga Africa ezali ku Victoria Raceway Park e Garuga omwezi oguwedde. Ssebuguzi ono ow'emyaka 12 yawangula mu ttuluba lya MX85 omwali abalala okuva South Africa, Kenya, Zambia ne Zimbabwe. Gift yatandika okuvuga ddigi z'empaka mu 2014 nga wa myaka 5 gyokka. Wabula agamba nti okusooka teyasuubira nti alibaako omuwanguzi wa Africa. Dumu twagenda ne taata wange ku piki ne ntandika olaba abantu nga bavuga. Ngamba naye kantandika ovuga taata naye nga ntya okutuula ku piki ngamba tamunta tamunta. Ssebuguzi atubuulidde nti kitaawe Ronald Ssebuguzi y'omu ku baamusikiriza okuyingira omuzannyo guno. Mu bbanga ery'emyaka 8 ng'avuga ddigi, Gift agamba nti alina by'afunye mu muzannyo guno. Nga mpangudde Film of Africa. Film of Africa we nali ku 50 na Mariam Kyakusatu. Mpangudde ne Ugandan races nyingi ne mpangula ne Kenya ne yawangula yonga emirundi esatu okuva natandika. Ono kati agamba nti obuwanguzi buno kye kimu ku byali ebiruubirirwa bye mu by'emizannyo nga kati kyasigazza kwe kuvuga ku mmotoka y'empaka nga kitaawe Ronald Ssebuguzi. Njaga vuga emmotoka kuba kati piki ngenda vuga era ntuke ku certain stage nga sikyasobola givuga noonye ekyodala era kyennoonya ekirala mmotoka. Wabula anokedde n'ebizibu eby'enjawulo byasanze mu muzannyo guno. Kumanyika. Oyinza obeera nga oli ku practice, normal practice, n'ogeya n'ogwa. Aka little fall nekikozinga career yo ng'eweddeko. Sharifa Nambi, NTV ku ssaawa emu.